musumba, nze musumba, nze musumba mulungi abagala, nze musumba, nze musumba, nze musumba, nze musumba mulungi abagala, nze musumba, nze nsimanyi, nze musumba, endika zange. Paska. Sande nono imanyidwa nga sande eyomusumba omulungi. Omukama Yesu Kristo ne wakubadde tukimanyi nti Katonda, tukimanyi nti ye mununuzi waffe, ye mulokozi waffe. Sande ya leero etuleetera okuddamu okumutunuuliranga omusumba, omusumba ate omulungi. Omukama mu bigambo bye mu vanjiri nga bwe tumuwulidde addamu okutujjukiza. Ye ye nanyini gana si mupangise kyovulaba atugamba yewaayo awaayo n'obulamu bwe okubeera ffe kubanga si mupangise endiga ze azimanyi aziyita n'amannya mwetegefu okuziyamba okuzijja we ziri azitwale gye zinaaliira gye zinaasanyukira gye zinaasanga obulamu omusumba omulungi. Ekyo nno ffe abakristu kitugumya era ne kitwetera okumanya nti tetusaanidde kulowooza nti tetulina atufaako, tetusaanidde kulowooza nti twabuliddwa akadde konna, tetusaanidde kulowooza nti tetulina agenda kutunyiga biwundu. Omukama bw'abanga ye musumba waffe kyonna kye twetaaga agenda kukitutuusaako nga omusumba omulungi. Kyonna ekitweraliikiriza agenda tuyamba tukivvuunuke nga omusumba omulungi. Bwe tutyo nno ku Sande eno tusabibwa gwe nange tuddemu okutunuulira Omukama nga omusumba omulungi, tuleme kuva mu ggana lya Katonda kubanga Omukama ye mwetegefu. Nga tutunuulira Kristo omusumba omulungi, tulina ebintu nno bibiri bye tulina okutunuulira ennyo n'okuddamu okwebuulirirako ku Sande eya leero. Okusooka, nga tutunuulira Kristo omusumba omulungi, tuleme kuyaggayagga nga tunoonya abasumba abalala, tuleme kuyaggayagga nga tubeera mu nnaku nti tetulina atufaako wabula tujaguze kubanga Kristo ono omusumba omulungi akadde konna mu mbeera yonna gye tuyitamu agenda kutubeererawo, agenda kutulabirira. Ate ekyokubiri, ffe tuddemu tutunuulire bwe tuyimiridde mu ggana lya Katonda newankubadde tuli boonoonyi, newankubadde tulina bye tukola ebitatusaanyiza kugamba nti tuli ggana lya Katonda, tuli ggana lya Kristo. Tuddemu tutunuulire bwe tuli, bwe tuba nga tubadde tubuze nga tetukyeyisa ng'eggana lya Katonda twekube mu kifuba. Yonna gye tubulidde tuddemu tuwanike eddoboozi nga endiga ebuze bwegenda ng'ekaaba ng'eyita omusumba oyo aginunule agijje gy'ali. Naffe bwe tutyo ku Sande eno bw'olaba ng'olina gy'obulidde ddamu oyite nti Kristo omusumba omulungi nona mbulidde eno, ye mwennyini ajja kujjayo kubanga ye nannyini ggana. Mwetegefu okuleka ekyenda gw'omwenda akime gw'omu ate akukomyewo akunyiga ebiwundu akudaabirize akunaazeeko byonna ebikuleetedde okufaafaaganira mu kibi akuzze bujja, ye musumba omulungi. Ekyokubiri, ekyokusatu, Kristo ono omusumba omulungi bwe yalinnya mu ggulu tuyinza okulowooza yatuleka atyo, teyatulekerawo basumba kubanga ye mwennyini yagenda. Peetero mu ssomo erisoose addamu okutugumya nti Kristo newankubadde yagenda ate yatulekera abasumba mu linnya lye, nti Kristo endiga bwe ziba zirwadde aziwonya,
Bweziba zina kuwade, azikuwa giza. Bweziba zibuze, azikomiawo. Petero, yasanga omulema kugeti. Ngo musumbo omulungi, najidiza obulamu endiga, eyali egongo bade. Najiwonya, mulinya ya Kristo. Bwatyo nno, natulaga nti Kristo newankubadde yalinnya mu ggulu, muffe, ataddemu abasumba, abakole, mulinya lya Kristo. Mu kiseera kyaffe nno kino, tusaanidde nnyo okusabira abasumba abo. Abasumba abo nga be bakulembeze baffe, abepiskopi, abasaseredoti, bakatekisiti baffe, be basumba baffe be tulina. Mu kifaananyi kya Kristo era abakola mu linnya lya Kristo. Ensangi zino tusaanidde nno okubasabira mu ngeri ey'enjawulo. Anti emisege ffe endiga za Katonda mwe tuli, emisege tegikyaswala. Gituuse n'okugamba abasumba nti muleke kwogera ku kiwamba bantu. Muleke kwogera ku kuttibwa ku ttemu eriyitiridde. Muleke kwogera ku kibba ttaka. Muleke kwogera ku kunyigirizibwa. Ebyo mubireke, muyigirize ebirala n'ebyo mubireke. Eggana linaabeerawo litya nga emisege giwambye abasumba? Bwe tutyo nno tusaanidde ku Sande y'omusumba omulungi eya leero okuddamu okusabira abasumba baffe. Nti omukama abayambe nga bwe beewaayo n'obulamu bwabwe okulangirira ekigambo kya Katonda, okulabirira eggana lya Katonda, omukama abakuume nga balamu, ate abawa amaanyi baddemu okulangirira nga bagumu, baddemu okulangirira nga tebatya. Ensangi zino mu Uganda bannabyabufuzi bangi bavuddeyo bagamba, mwe abafaaza muve mu by'obufuzi, muleke kwogera ku kiwamba abantu, musigale ku bigi eby'okubatiza, bino mubireke. Naye omusumba anaabeera watya nga ayogera bwogezi ku birala, ng'endiga ze zibonaabona, ng'endiga ze zinyigiriziddwa? Nga tukuza Sande ey'omusumba omulungi, nga tutunuulira Kristo omusumba waffe, tuddamu buto n'okusabira abasumba Kristo baatuteereddewo, aba bakola mu linnya lye, omukama abagumye. Ate naffe ne twetunulamu bakristu baganda bange, bwe tuba twagula, tuddemu tuyite Kristo omusumba oyo omulungi, atutereeze, atuzze mu kkubo. Sande nno eno mu ngeri endala ate emanyiddwa nga Sande ey'okuyitibwa. Olwaleero Kristo wagambye nti, endiga zange nzimanyi, nziyita. Eddoboozi ly'omusumba omulungi eri endiga ffenna kuyitibwa, era ffenna abakristu nga tukuza Sande eno ey'okuyitibwa, tujjukire nti ffenna tulina okuyitibwa okufaanagana okubereberye, nga tuyitibwa okubeera abatuukirivu. Kwe kuyitibwa kwaffe ffenna abakristu okwawamu, tubeere batuukirivu, mubeere batuukirivu nga Kitammwe ow'omu ggulu bwali omutuukirivu. Era mu byonna bye tukola mu bulamu bwaffe, tukolerere okuyitibwa kuno Kristo kwatuyitiramu, tubeere abatuukirivu nga tetulina kibi, kubanga n'omusumba waffe omulungi ono atulabirira bw'ati, talina kibi. Ate mu ngeri endala, ffe ono omusumba addamu n'atuyita buli omu, buli omu n'erinnya lyo nti Peter, Andrew, Alex, Sara, Aneti, Kereya, buli omu n'amuyita nga ayina okuyitibwa okw'enjawulo. Abamu n'abayita babeere abasumba, abalala n'abayita babeere abasaserdoti, abalala n'abayita babeere abasista, babrother, abasomesa, abafumbo, ba inginiya, ba dokita, buli omu. Era mu maaso ga Katonda okuyitibwa kuno kwenkanankana. Buli omu bw'atuukiriza okuyitibwa kwe bulungi, Kereziya wa Katonda abeera musanyufu. Era ku minzaani ya Katonda tewali Katonda gw'agenda kugamba nti gwe obadde wa kitalo kubanga obadde musaserdoti, ate gwe obadde wansi nnyo kubanga obadde mufumbo. Nedda
kubanga buli omu okuyitibwa okwo omukama kwe yakuwa omukama kwayagala otambuliremu era omukama ayagala mu kuyitibwa buli omu kwamuyitidde tubeere beesigwa mu kuyitibwa kwaffe abafumbo mubeere abafumbo abeesigwa abasaserdoti tubeere abasaserdoti abeesigwa abasomesa abasomesa abeesigwa abasawo abeesigwa baloya abeesigwa mu kuyitibwa okwo ffenna tujja kujja mu maaso ga Katonda atubuuze nakuyita obeere omusaserdoti wali musaserdoti nakuyita obeere omuzadde wali muzadde nakuyita obeere omufumbo wali mufumbo mwesigwa ku sande nonno ey'okuyitibwa tuddemu buli omu okuyitibwa okwo Kristo kwatuyitiramu buli omu bannange twekube mu kifuba tuddemu tubeere abeesigwa mu kuyitibwa kwaffe ate mu ngeri endala tuddemu n'okusabira okuyitibwa naddala okusoomoozebwa ennyo abafumbo tuddemu okusabira abasaserdoti ebifo bingi mukimanyi nti tetusobola kubanga mmisa nga tetulina basaserdoti waliyo ebitundu bingi mu nsi muno nga tebalina basaserdoti nga mmisa bagisoma omulundi gumu mu mwaka nga okulaba ku faatha abamu batwala n'emyaka ebiri tusabe nno omukama adde mwalonde mu bantu bonna ayongere okuyita naddala abasaserdoti ate babeere basaserdoti beesigwa ate mu ngeri endala tusabe omukama n'okuyitibwa okulala kwonna mu bulamu bwaffe omukama ayongere abantu batuuke mu kuyitibwa okwo buli omu ategeere okuyitibwa kwe ate buli omu ng'akutegedde abeere mwesigwa eri okuyitibwa okwo omukama abeere nammwe nze nziyita endika zange nazo zimmanyi nze nsumba mulungi abaagala nsumba okuziyamba sanyu lyange zonna ne nzikuma